Obukulembeze bwa Uganda ye conflict of interest. Bangi kubali mu byenjigiriza ate nabo bennyini bannannyini masomero. Kyovaosanga nti wadde etteeka eryo weriri ne gavumenti ekyalemeddwa okuteekawo omuwendo ogw'essalira okugayidinga abalina amasomero engeri gye basobola okusolooza ku bazadde ssente naddala amasomero ate agaayo ge bagamba agali government aided schools geyambako ngesomero government eriyambako yali badde erinamu nnyo omukono munene nnyo mu kulagira ssente mmekezi bazisoloozebwamu waliwo amasomero agamu agali agabaana abagezi kati gakyuse gafuuka g'abaana bagagga baana balina abalina obusobozi oba byombi tebikyasoboka byombi era ng'ate olaba n'obulabi nti kati waliwo n'amagezi naye nga makole magule nti era omwana bw'aba musomera eddungi ne bamusomesa bulungi n'abeera exposed bulungi era n'obusobozi bw'okuyita ebibuuzo nabwo buba busigadde bubwe twagenda ne tugamba nti nno gavumenti ewerereyo abaana 12,000 e Makerere abasomye obulungi tumaliriza ng'abaana abo bava mu masomero ate gali ge bayita first world schools bali nno 14 kati okujjako ate mulina be muwerera mu state house besimanyi kakati abaana abo twali tugenderedde kuwerera baana abagezi ne tugenza okumaliriza nga bw'otunula admission ze Makerere era omaliriza abaana abo be baana abavudde mu masomero ago agabannaggwadda so kakati basebo ne banyabo atalina mukamwana yekamwana yeka ensolo z'omunsiko ezo nazo zirwala neziyiya ne zibaawo in the wild lwakuba kati mu nsi z'ebweru batuuse n'okunoonya ensi ensolo eziri mu ttale nazo ne bazitaasa obeera mu nsi ngezo Scandinavian countries not omusota ne bakukwata bakuvunaana bagamba ototya omusota bajje wange balabe naye kati mu Uganda tukyali ku levo nti tetwenkanako wadde ebisolo by'omu nsiko ebiri mu nsi ezaakuledda nti kyekiri ky'ogambye nti tolina mukamwana wo weka mwana weka abaana bano oba basomeddewo oba basomeddewa bwe bamala ate bakola ebibuuzo byebimu lwakuba nti kati ate eno 20% egenda okuva mu bino ebivudde ku masomero naye jakidistortinga nnyo jakiraba naye okutwalira awamu emabega wonna tubadde tukola ebibuuzo byebimu nze abakyala bagiye wange njogera nnyo ku bakyala kuba bamaama be basinga okufaayo nga biremye bataata we birema ye tasobola ganti kangendekewo mbaka wa paalamenti yekweka bwekwesi neyenyiiza neyefuula mbu ye yakoowa nafunawo obusungu awo kyabupaatiika okulemererwa n'akufuula obusungu naye bamaama bajja n'omugamba maama omwana nze ayogera naawe Betty Nambooze nasoma ku Bishop School Mukono East bwe nabeera ku Bishop School Mukono East nze nasinga awo ku ssomero lyange omwaka ogwo naye saagenda Namagunga gye baali bampise nagendamu mu Bishop Senior Secondary School e Mukono nga by then nno nga Feriko musinia nga tusomako half day lwaggulu oba ku makya okusinziira mu kibiina mwoli naye olw'okuba waka waliwo mukwano gwa maama nga ndya emmere nga nkola ki twasomera naffe tuutuno wano kyalibadde kibi nnyo okuntwala mu ssomero erinaalema maama eritulemye ne sisomera ddala kati waliwo ekintu kino omwana buli watalina ssente ne bamugoba n'addeeka kyokka ate ssente ne zisigala nga bamubanja zeezimu kati tubadde tusaba nga tukyakolerera okukyusa gavumenti eno twewe gavumenti erowooza ku muntu buli munnayuganda ku ssaawa eno omwana mutwale mu ssomero gy'osobola ekifo ky'okumutwala mu ssomero gye banaamugobanga buli lunaku ate ofeeyo nze mami wange kibazo let me tell you mama wange Justina Nakato Mayomuko awumule mirembe yajjanga ku ssomero gye tusoma buli weeks bbiri ngajja ku ssomero n'alaba omusomesa wange waliwo ekintu kimu kyenneenenyamu ng'omukyala lumu yajja ku ssomero ng'alina olubuto lukulu bwe luti abaana ne batusekerera nnyo nti maama wamu ali lubuto naye kati buli we nkijjukira mujjukira n'ekitiibwa nga mu lumonde waffe oyo gwe tulima
nga tekimugana kusima mu kibbo kisooka mimonde najoza bulungi nagisiba mu ndagale nagamba twalira ku class teacher na ne kigambo bajio bachio bachikajjo nagambe tuchitwalire teacher o na maintaining omukwano n'abasomesa baffe erecho kye kyatuyamba okusoma tetwalisomye nze ndoza ne ba mama abafanana mama wange bachaliyo gwe bwoboli nanye wa honorable Nambooze honorable Nambooze asobola otwala omwana we awantu musomero oba eriobukadde busatu waliwo n'abalala abayitawo bannaffe n'amutwala na mbukadde asatu gwe twala omwana wo musomero ly'emitwalo abiri naye asome omugoberere omugoberere ofeyo n'agabiri gasobola obutabaawo n'otwalanga etaano esatu n'otuukayo okusomero n'oyogera n'abasomesa n'omwagazisa omwana ne bwetunaagenda mu kye bayita okwetuluba abaganda bakuyita kwetuluba nze olaba n'ekigambo kino kye bayita school fees loan nakyo nkidiscouragingira ddala kubanga munange loan ogiteekawo n'ofuna amagoba kakati wano mu mwana tebamuwaayo musaala ku ssomero osuubira otya okusasula ebbanja lya banka ate osasule n'omwana asigaleyo ku ssomero Honorable Nambooze subject eyo teyabadde subject yange naye olina by'okoonyeeko ekisooka nze ndi mu nzikiriza gye tuyita eyakatale siri omu kubakkiriza nti tuteeke emiwendo egy'ekkomo ku masomero ngenda kuwa ekyokulabirako conflict of interest definitely maybe ngenda kuwa ekyokulabirako conflicted we bale kweyogera nako bwe nali nga ndi muto bannakenya baina amasomero gasomba bannayuganda abasomesa ne bagenda basomese mu private education e Kenya Daniel Toroitich teacher Arap Moi nakola zeaista the Nyayo schools nazikola nazimba from zero ngazimba primary school najiwa buli kimu najiteeka awo kakati abantu abamasayi bamanyi nnyo okwewaana omumasayi ngagandi nze sigenda kusomera mu ssomero lya sigenda kutwala mwana mu ssomero lya government nja kutunda buli kimu muteeke mu private school abantu bagendanga okutunuulira private school nga teyenkana liri eriya government lyezimbye amakula government ya Moi teyateeka ko private schools cap teyazigamba nti musoloze bweziti yazimba masomero ne gaba malungi kumulirwano e Rwanda nali mugenyi waabwe okumala emyaka mingi nga ngendayo nnyo kumulirwano e Rwanda President Kagame nina bingi bye saagala byakola naye yakola ekintu ky'amasomero na consulting irako ku Rwanda International Kigali International Academy oba Rwanda International Academy ngerabika bulungi ng'abasomero abazadde bonna abaava e Uganda gye baagala okutwala abaana lya bbeeyi lirabika bulungi oluzungu balwogera bulungi Mwami Kagame n'azimba amasomero ku modo eri wano egaa nti ku buli muluka kubeerako primary school kubuli gombolola kubeerako se mu bigambo anti modo gye tuyina wano egamba nti kubuli muluka kubaako primary school western Uganda kubuli gombolola kubeerako secondary school nga bya western Uganda n'abikoppa n'abiteekayo amasomero ga private e Rwanda gagwa Let me tell you. Kakati Nambooze nze sagala parliament egambe John Chrysostom Muyingo oba Lawrence Mulindwa oba Owenagalama ndi salafizi njagala parliament egambe government mwatu gamba kubuli gombolola kujja kubako secondary school tujagala mwatu gamba buli muluka kuliko primary school mujikole ate mujiwe byekozesa tuwesi bakuli akibazo lya azimbye kakati kibazo bwe twali eteke lyo bwe lyali likolebwa fenga opposition twali wakanya chechimunga bwe twawakanye teka lyetaka nti nno tosobola gamba nti omuntu ali kutaka lya munne amuwe busulu sente bwezi basiringi lukubi nga nona agenda zimba kama yumba in fact waliwo nenako eza bali bagamba na mayumba g'abantu tugala mule sente eza bapangisa in fact muteka lya bapangisa lye twakola twateka munti omuntu asobola kuongeza nyumba ye kusuka bitundu 10 buli mwaka era nawo tweyingiza mu business z'abantu
Sigamye ku matamu tutereko. Sigamye ntire ku maji. Gotoma nyiche bakola ba amata. Mugirire no Kampala. Singo genda mu Western Uganda amata ga bantu babba mabbe. Sente zugula amata mu Western Uganda te nyinji nyo kusinge zugula mazi. Batunda amata ga bantu siringi bibiri ne bagatwalira kusinge bibiri kubanga bateka yo monopole wa bagabula. Chovola ba amata ga Uganda gatuke Kenya nga gagula sente ntono singa agabe Kenya. Bino bye tuli munti nno abamata bo baba isa bulungi bye bikwate. Nenga ata abamata abo eddagala bali nona Rwanda. Nika tuddeyo ku byenjigiriza. Eteka tetwali tetuli wagira. Ne government ya Mwami Museveni lye yaleta. Neriyisamu bayits numbers. Era lye liriwo. Ng'olwaleero bwe nsobola okusanga omuntu nga bamutulugunya ku kibanja. Ne mugamba nedda mwagamba nti ow'ekibanja awa siringi mitwalo ena bw'aba emukono mu tawuni. Bwaba mu kyalo siringi 10 z'oba otwala. Si lwakuba nti nno it is the best law. Ne tubagamba nti ne bye baleesenga ze polisi zaabwe nazo tebazikutte. Nti be baleeta ne bagamba nti twatuuka ekiseera ne tubagamba ni bannange. Gavumenti ng'evudde nnyo mu byenjigiriza. In fact ne bannayuganda bakiyize. Luli edda nga abantu basaba mutuzimbire ku ssomero mutuzimbire ku ddwaliro kati abantu tebakyabitusaba. Babivaako ne bamanya nti n'ebyo bya private. Ne bagamba nedda fete ekyo tetulina nnyo sente tewali. Ne basuubiza ekintu ng'ekyo nti ku buli muloka tugenda zimbako essomero lya primary ne kisigala mu kwogerako. Ne tubagamba what is your alternative? Nti alternative we shall control. Munakola mutya okulabanga abasuubuzi abayingira mu byamasomero tebanyunyunta bazadde. Ne bagamba tutaddewo etteeka minisita ajja kuregulatinganga. Minisita taregulatinga kati omulimu okumulabako musanyu mpozi nga wano juzi taata we yabadde akuza amazaalibwa ge. Simanyi oba akyajjukira n'okujjukira nti nno ye minisita w'education. Yafubutuse yennaku ezo n'agamba abazadde. Nze omanyi banyumyanga bino ebintu by'Obufalansa. Bonna abakyala w'Obufalansa yagamba abantu nti oba omugaati baguseera mulye ku keeki. Nga nze ndowooza nti nno bajubisa. Naye kasita nalabye vidiyo. Kuba singa nakisomye mu busomi n'aligambye bamuwaayiriza. Nga ndaba mukyala Museveni agamba bannanga abazadde nga bwe mutalina ssente tukolekana akatono. Omwana muwa amagi abiri n'afulita y'amata ne manju olima akatundu okakamulenga omuwe juyisi atwala ebyo waakiri ku ssomero. Nga tugenda mukuba akamba nti maama eyo miru gy'oyogedde yeyabagagga. Feno jetuli abantu agenda kuduka na agamba timupe yo kuota yo buunga buwa muogo. Nga chate geza ti agenda kugoya kuota ya kaunga ka muogo. Aba umwana alie bota ata ni mama. A president ya bade na kaseke na atu gamba. Nti abana bwe mugoba kusomero olw'obutalya mbute mwagala baleete entanda awaka babadde bagenda kulyaki. Nti jibabade bagenda kulya awaka gwo muogo gwo bo muwaje nago. Nze waliwo lwe nali nnyimiridde ku dduuka oli n'avaayo n'agamba nti njagala yo kuota y'obummonde buno obummonde Irish potatoes n'asaba kuota buba bwe mmeka busatu ndowooza obummonde bubiri nga awo otegera butegezi nti ekeri y'omwana ow'emyaka ebiri bagenda mufumbira obummonde buno obubiri basula enjala. Oyo mukyala Museveni gw'agamba nti ate mukeere ku makya mukwate amagi abiri mukwate afulita y'amata mubiwe omwana omunaku. Yagamba omwana omunaku bwate bwali. N'olwekyo tulina omwami n'omukyala bamaze mu State House emyaka 4. Abaana baabwe ababayambako kubaka kati Mwami Museveni abaana b'eddala be bamuyambako fuga Uganda. Nga kibazo naawe bw'oyamba ku kitaawo fuga ewamu yafa. Abaliyo abaliyo abalinga bataatabo kati bagamba kibazo nze kitange yali musajja mugezi nnyo Mwami Peter Kayongo era mutumiddeko nnyo. Naye kakati nnaku zino omuntu bw'afeeka ngamba tunaziika saameka ngamba mulinde Nambooze. Mukubire Nambooze. Ajja ne mutumba mbalinde bajja kusalawo. Sigama ntata wange asese tuse nti si mwagala sikola ki. Ne kati ense mugamba nti ye yasese tuka. Bampita n'okumpita magamba jangu tata aganya okumira eddagala. Agana n'ogenda mu ddwaliro agana n'okulya emmere. Kakati Mwami Museveni naye ali myaka gya kitange. Naye taata wange biri byakola ku famire yona abikolera ku ggwanga kati basebo ne banyabo.
ebyenjigiriza tata wo waganira okumira eddaga ye nga ye bulamu bwe namwe family bibokwata ko baga namboze jangu tata yaganyo mireddagala no tukano kati general Museveni na yenga ate mabegeri bakubange simu nga bamugamba tata jangu twale namboze muchi mudwaliro ne tutuka neyo nankwata chifuba bankube mpiso kati mwa Museveni emyaka gya kitangejo mwali na ye ye tata wange ye byakola ku family ye mwa Museveni abikola ku gwanga ku Uganda tata wange wagambira andi ne Museveni ayinayo banambo katolwa lero bosanga ayinayo banambo ze mami kayongo mu nyumba embi ogamba inambo zatazimbide kitawe nju so waliwo emyaka we bagamanga nika kayongo tazimbide bana maka tachiraba naye kati mwa tato wange abikola ku family naye ye mwami Museveni abikola ku gwanga kakati babuza mama mchala wa mubuza ye naganti nze education yeyo kati mchala Museveni byalowoleza bazukulube nze nabalaba mu COVID bwe bali baganti abana tebagenda mu somero nkola bila ddala batunula wali ku bazukulu abena gamba bano bagende ku somero bano balwale COVID kakati president ne mchala we ne family ye abana ba depending ako siganye bama tebalabanga kubulamu bulala aba abana baganda banyina zaabo bamuwozi ne baganda bangabo banatasha tebalabanga kubula mbulala bye bamanyi byebyo bamugamba naye mama abantu bawa abana amajibabinga bachogera mu mutima mulungi bawa abana omusadde kyale mwana yo kugulira omwana weji kakati omuntu amazo bulamu bwe bwonno kuvanga mutonga ali mu state house bwagena nagamba kitawe ne nyina nti muyisewo police wano nti abana kusomero bafuna amajabiri ne afulita yamata ye tomunenya kubanga mubulamu bwe talabanga kubulamu bulala bulinga bwe butyo nze nkubulire omwana wange yambuza ndikakati mwe mwakoleranga dajja yako yalinga kolera birthdayzo ngazikolera wa ne mugamba tebatu tukoleranga birthday na ye jajja nga yalina omutima omubi ne mugamba nedda fewe twabererawo echo kukolera birthday tekyali mu kati oba bana banamboze just namboze mia namboze mpyabo mazeke emyaka 14 abana be balowoza nti okola birthday it's given nti era tachikoza abera wa mutima muchi mubi kati golowoza nti ata abana ba president Museveni bali ne kifananyi ky'omuntu omunaku kyovula ba wano mu Buganda ng'omuntu anali obwakabaka bamufulumya olubiri nakulira mukyalo obulidde saabasajja Ronald Muwenda Mutebi bwe yali wano bamutwaleeyo Ssembabule gye yabeeranga banyumya nti olunaku lumu alwala omusujja eri gye yali abeera omusajja omwami owessaza amukuba mu mmotoka gyamuvuga paka Mengo kabaka saabasajja Ssekabaka Mutesa mbuza nti omulangira olese waki nti anti saabasajja omulangira muki yalwadde omusujja mulese eno bwebamujjanjabe namugamba nti abo abaana abeewammweyo bwe balwala omusujja mukola mutya nti balinawaawo akalwaliro kafaawo okugombola etu batwala namugamba muzeeyo noono mukole ki mutwale muzeeyo era ne bateekwa omulangira mu mmotoka ne bamuzaayo Ssembabule bamujjanjaba omuki omusujja omusajja anyumya nti okyakyuka ennyo we wayitawo emyezi baba weerezaayo dokita mu ddwaliro eryo naye ekyogamba nti banaaleetanga omulangira ne bamujjanjabira eno naye mwami Museveni yawandiika n'agamba nti nze mumpita mu siru nti nsobola okugamba omwana wange ateekewo omusiwa gwe dokita wa Uganda agukubemu empiso bwe yali yeewolereza okuwa muwala we ennyonyo genda okuzaalira e Germany yagamba nammwe munsaasire nze saabalwanyi yabalwanirira mugamba nti nzikirize omwana wange ateekewo omusiwa gwe omusawo wa Uganda agukubemu empiso mumpita mulalu president Museveni bana Uganda mumpita mulalu bwatyo bwe yagamba yakiwandiika so mwami Museveni singa abaana be balangira tulina enkola erera abalangira abanaafuuka ba kabaka bakulira bweru waluki walubiri naye bana ababe abafudde abalangira
kati nabo bafuga Uganda nganze bwe mfuga family ye waffe olw'emyaka okukyuka naye ate bo tebalina kye bamanyi ku bulamu bwa banna Uganda n'olwekyo banna Uganda atalina mukamwana yeka mwana yeka ensi etasomesa baana kibazo nkiddamu kino abasajja abagezi baagamba bwe bati abachina nti gwe bw'obanga oyagala ensi ey'abantu abakolerera emmere ya leero genda oyigiriza abantu okuvuba bw'obanga oyagala abantu abakolera emyezi nti omwezi guno ndidde ki kiki yigiriza abantu b'okulima enva endiirwa bw'obanga oyagala abantu abakolera nti y'omwaka guno waka pulaani yange ey'omwaka yigiriza abantu b'okulima omuceere ndowooza wano okulima amatooke naye bw'obanga oyagala abantu abakolera emyaka 10, 20, 30 bayigirize okusimba emiti naye bw'obanga oyagala abantu abakolera emirembe n'emirembe somesa abaana there is no other formula ey'okulaakulanya omuntu okujjako okumusomesa va ku bino ebyogga nti gundi asoma afuna omulimu ekyo kimu naye n'obutegeevu n'okutegeera n'okumanya abaana balina okusoma n'olwekyo bassebo ne bannyabo nga tuli mu nsi erimu n'abakyala agamba nti nno bwe tuba nga obwavu butuli bubi abaana tubawa amagi abiri ne afulita y'amata basiibirire waakiri ebyo nga tulina abaana be bavuga okuva mu P1 nga babatwalira mu kadenge ogenda okusoma nga kakati be bayamba ku bazadde baabwe otegerera eggwanga mumanye nti nno tetulina mukamwana tulina kweka mwana ffekka bassebo ne bannyabo tolinda gavumenti tolinda bakulembeze tebagenda kutaasa tulina okuzzaawo ze bayita parents schools abazadde okwekolamu omulimu ne bateeka amaanyi ku masomero gaabwe ngamba abazadde b'emukono nti Bishop East tugiddemu tugikwatemu amaanyi bino ebyogamba omwana ne bamugamba ku Bishop East nti leeta 5,000 RDC najja n'ayomba nti wasabye wano abaana sente RDC tasobola kujja kuyomba okujjako nga waliwo omuzadde eyamuloopedde tuddemu amasomero gafaago tugazzeemu abaana baffe tuleme okwetuluba ku masomero ag'ebbeeyi omwana muteeka awantu naye omuwa ebyetaagisa ku ssomero ogendengayo osseeyo omwoyo omwana w'asobole okusoma katuli mu mbeera kibazo abazadde baabadde bambuuza nange nze nnyini nambooze tondaba wano lipoota abaana bazireese ne ntunula ku lipooti ne ntiikawo lipoota saategedde oba abaana basomye nange nze nebyo tubadde tubibasomesa nange nze nyini abazadde tubayita ne tubanyonnyola wa mu masomero nze abazadde nze babazadde aboyogera nange nze nyini namboze tebajja lwe baabayita ffe mukono twazza gwaki abaana baleese ripooti ne tusoma ripooti naye ne ripooti tetwazitegedde omugamba bugambye webale okusoma kuba mbwe ekiruubirirwa mu kino ayige nnyo electronic simanye electron eyi ne ngamba bannange oba kino kiki kati wano mu physics wano twabadde twagala nti ekiruubirirwa mu kino ng'olabira ddala n'abasomesa nabuuza abasomesa mu ssomero erimu nti kakati mwe bino mwabiyigirawa ne bagamba nti aa twabasomesa bakola workshop ya weeks 3 namboze awo ninawo conflict of interest ndiomu kuba developers ba curriculum eyo anti laba naawe omanyi kye mwakola ebintu mwalitandikiddemu kubisomesa mu masomero g'abasomesa naye mmwe abasomesa mwabayita mu workshop weeks 3 ate buli ssomero ne liweereza abasomesa basatu kati abasomesa abo abasatu abagenda mu workshop weeks 3 basomesa bannaabwe n'abasomesa abo basobole okusomesa abaana ampuliriza lutindo nkomawo oba mwana kyeya kiyiiya Dutino hano ku Radio Simba pita kibazo mu studios gikwanjuya nina honorable Betty Bakireke Nambooze we twatandikidde twasibidde mu subject etabadde eya lunaku eri omwami bamuyita Joseph Mugambe Joseph Mugambe agamba nti Peter oyinza okuba oyina ensonga endala naye ensonga y'ebyenjigiriza nkulu okusinga ebirala byonna bitwaliyogeddeko leero ye bw'agamba aga nti njagala muteebereze
Mugamba government, we had national schools in this country that created nationalism. Aganti Dr. Paul Ssemwogerere yagenda n'asomera Acholi. Abantu abamu bavanga eno ne bagenda basomera mu Western Uganda, agamba Kigezi College Butebere, agamba St. Peter's College Tororo, Bote College. Aganti, those were national schools. Mwiri had the character of Uganda. You saw the whole country in these schools. What happened to those schools between both parents and the state? Aganti ye yasomera Busoga. Musajja Muganda. Aganti yasomera Busoga. And he had Basoga friends, he had Acholi friends, he had Langi friends, and people from Western Uganda. That was a reflection of the country. Today, people in Busoga are chasing schools in Wachiso and Mukono and Kampala. What happened? Mugambe Joseph. Enako ezo we nalinga ndi chairperson wa kachiko ka government assurances. Nagendo ku twa government ya college subizo. Echo kuzao twatula mu parliament. Ne twebulirira obukulu bwa masomero ago ne kyebwali bukola okuzimba Uganda. Omanyi Uganda we yali etuse. Even in emo politics nga MP okwesimbawo nga wesimbawo in one constituency plus three. Nga wesimbawo kati nganzo wa Mukono municipality. Ngofuna yo constituency mu Western Uganda ngekubira akalulu. Ngofuna yo constituency endala mu Eastern Uganda ngekubira akalulu. Ngofuna yo constituency endala mu Northern Uganda ngekubira akalulu. No one Northern nga naye bwakola nga buli muntu yesimba mu one plus three. Kubanga twali tulwanirira okufuna Uganda eyawamu kuba abazungu we bakola Uganda ate tetwalina banna Uganda. Kati banna Uganda awantu awalala we bali balina okutandikira ozimba Ugandanese. Tulema okuba neggwanga eritalina bannansi towards at school. Mwe mwava okuzimba those 19 traditional schools. Baziita national schools. Amasomero ago mu parliament tuga categorizing nga traditional schools. Nga omuntu abeere eno n'agamba nti Namboze atadde first choice bwera Nyange Girls School. N'omwana atali embalala ate ye n'ateeka wa Nyange Girls School. Oli n'agenda ku Obote College. Nagende laiki, nagende kachonga. Ago, nitwe wola senti. World Bank tugazeo. Bwe nagenda out, okunonyereza senti ezo. Nasokera nabisunsa. Wano. Nenzile Makerere. College School. Nengende Ebuddo. Ngeno mparlamenti batulaga. Nti senti bazu wayo. Ni sente nga tezitu ukanga. Eche naku na chusi wovaku komiti yeyo. Ripoti nengire kira Mwami Bwanika. Simanyova na ajimaliriza. Sente neziribwa. Chechimu sente zetuwe wola. Nga ziri million dollars nga chinano kusome sabana. Mubisera bia COVID. Batu gama nti abana bayite myaka ebiri ndoza olaba abana baffe bagenda mu classes ndala. Ni batu gama nti abana basomera ku radio. Kakati ne bagama nti abe Buganda basomera ku CBS. Ni batu sorry. It's okay. Ni batu gama nti abe Busoga basomera ku NBS radio eriyo. Ni batu ga radio zinyinji ne bagenda nga bazimenya sebu. Nembuza nti on average buli runa buli dakika abana baba basoma wabera ye bibina at least abiri mukimu ngovude ku P1 okutuuka eri waguru ku tertiary institution nembuza nti radio yatulanga keti ye bibina makumi abiri because munaku endala P1 webesoma ne P2 ebesoma ne P3 ebesoma ne P4 ebesoma ne university baba bakolaji basoma ne tubuza ku radio zino abantu batulayo batya ne basoma chena vangamba twagala committee 1 mchala Museveni jangu wano mu committee otubulire abana basoma batya tusigira jaja COVID yagano okujja yangamba nja kogera nawe ku Zoom ne tutuko olunaku lumune tuteka ye byuma bya Zoom twatula tetwamulabako ne tugamba nti kale feka tugende ku radio zino
zitulage ngeri je zasomesanga mu abana oluzungu biology physics bichi bichi bonna ne basoma kubanga Uganda aba primary na aba secondary aba senior na aba paka mu tertiary institutions ne batugamba parliament ne ngamba ntite waliwo sente zitutwala bwina koma one mbulira aba committee aba paka parliament bagamba katuvuge moto keza fe tugende ne kibazo okutwala committee ya parliament yebweru wa parliament speaker kuwe baluwa mbuwandi kenga kukiriza mkula hirida baluwa baji njima miyake hiviri jena mara kukomiti paka inavako nga eyo yemu kusonga zena soko kuburi riza ako paka wenavako kukomiti nienjichane mparlamenti nembuza abantu ntipa nembuza speaker nsaba kunyamba bwemba mpita mchala Museveni mkomiti mbela mpita mchala Museveni First lady. Oba minister. Era kati nze akalaini nkakube wa kubanga speaker bagamba nti woyita omuntu mu committee na agaana okujja. Wakiri sindika police mukolechi emunone. Na yes baluwe yo ati osoka no muweleza summons ze nakola. Tineye bwazigana sindika police mukolechi emunone. Na baluwe yo speaker ya jisaininga nga nsitu kwa mparlamenti mbuza speaker nti nina ye baluwa waluwa mtu gwempita bamita Janet Kataha Museveni minister wa education ya ganyo kujia nsabo saini ngeko waliba mbule tenga tali nya speaker ilabu watu kwa yaseka ya nkubaka kule ngana weko nkubye tata so wetuda yoku vino vyo na ntia chisingo kuruma omwami yoyo cha yogede tine university na zozi fuse za kubialo nazo zili tribal ntiduli abana ba Uganda basinka nange Makerere tetuganye twagala university zifuke nyingi ne katozuli ya president azigabira ku mawanga ntieno yabasoga ne ntieno yaba yabateso ntieno yabacholi kakati watu sechisera omwana ba muzale guru abere guru asomafu nene PhD nga ali guru amalirize enchaba mulondo okujja mu parliament ajje Kampala omulundi gwo gusoka ngaze kulayira kufuuka MP tubalina be MP mu parliament yao bana abasomedde ku mirembe jya mwami Museveni ngoluna kulo yasoka okuvaako mu district ye wabwe yali ajja Kampala kulayira bwa MP jaji ngo yatudde ateseza gwanga bwabero we Buganda wano nino musawo gwemmanyi mukugu bamugambe nakwezo ntukuwereza mudwalire elimwe elira nagama ndizayininze mirimu jya government ndizayininze mirimu jyaki jya government nagende kala moja nensanga nga bazimbe dwaliro kalika tipu akasemba yo bakaitani akubwe kati ali kabongo bazimba yo hospital mkono gwange chiwanda yali yokonga bisi abakala moja watu lolona kulumu ne bagamba ngo mwana wabwe interni doctor omwana gwe bamanyi mu kitundu awo ne bagamba titulira mutabani wagundi asoma musawa asome ebyo ntiye ntati katulwachi mutuletero na kulire dwaliro lyafe niba lwaki mutuletero na kulire dwaliro lyafe dine dwaliro si lyafe niba goba yo doctor mbo baba wo mwana wabwe intani achayiga baba agamba tuliro mwana wagundi asoma bino hati lwaki mutuletero muntu omulala mu dwaliro nti kwe kugamba manyo linga bisagiramu twafune ekizibu ne Guru University nga Guru University abantu abaliyo eggulu baga anti visibu ataba mchori tajia irani batukanga ni department sezimu baga laba sajia abachori bebaba bazihedi era Uganda ya sigade Buganda wuka ero kukakana nga babiruani demunoru alero Lango University tena take leader University tena taking off lwa human resource management issues nga baga amba okuja koja na ulida ebade very oba fair oba tugambe tutia eri mountains of the moon etoro boba nonya basobola ni elango neguru babirwanira mbaga anti nafe guno mukisa gwa abana bafu kakati Uganda wetu se genda kati ya Makerere oja kula babeba balondo omuntu agenda kulide university nga ba lecturers ba musingo obuyigiriza
nafe tuzedde yo dalanga amini we yagenda najikulira wali osanga abasajjabo abasajjaba abasoma babereyo nga bogera obutono tono kakati enaku zino baba weereza kiyonga olujira nga bagamba mwe mukwatono kakati nabe gulu oba abe busoga tajja kujikiriza nti eno university ye busoga okutuusa nga omusoga yajikola ki yajikulira oba ya yalisanidde oba ki kakati ekivuddemu nti eno ministry ye education mukujira gajjalira kweriko egwanga lyo nali yika mu buli sector ja kuchiru mwako njagala nkubulire gwe kibazo bwe twatuka ku mbeera y'okubba ebibuuzo kyangu nnyo nge yabbye ebibuuzo munnamawulire omulimu gw'atasobola kukubuuza bibuuzo kusimba naye ate bw'aba omusawo nga yabba bubbi bibuuzo naye ng'aliwo wali akusala nga yaalina okukuba eddagala yo yaze emyaka ebiri teyagisoma ne bamugamba yasomera ku lwediyo nga teyagisoma ng'omusanze wali yakutadde ku tebo okukola ki okusala okulongoosa n'olwekyo bannange njagala kukkiriziganya n'abagamba nti oba weetaagawo abantu okuvaayo okwogera ku naffe mu byobufuzi byaffe naffe bannamboozi ab'opposition oba tuyitirira nnyo okudda ku mwami Museveni ne Katemba ono gwatuleetera buli lunaku nti waliwo sectors ezimu enkulu ennyo ng'ey'ebyenjigiriza nti ziri mu kuvunda ziggwaawo eggwanga lyonoonekera ddala liggwaawo kubanga eggwanga mu kwonooneka ebyaddala ddala okuyulikira ddala kiva ku byanjigiriza ki butendeke ki bwe muwadde bannansi ku buli mutendera kankusomere messages zino ono kye Yunese Nyonjo DC ali mu Eastern Uganda munywanyi kuba mumanya abere yo nga ayagala abaliyo bakole ebitufu natamanya tosobola kubera mukawufi omubaka Nambooze yebale okubuulira abazadde bannaffe okutwala abaana mu masomero ge basobola era n'okulondoola abasomi eyo yenjiri yange kubanga okuweerera si kuba na sente kyokka wabula n'omutima oguweerera she's also spot on the parochialism tusibira mu bu tribal units nebayo kibirango kibirango zekubulire kankusomere nono kibirango ya kugambi nefuka minister of education ekintu kyensoko okujjawo zizezo tribal universities kibirango akugamba nti honorable Nambooze wagambye nti abaana baweerera 12,000 mu university 14 bana it was a mistake while ziri 14 akugambye nti 14 teziri na makerere ziri distributed across all the 10 public universities nti naye ate state house eina scholarships ezisoba mu 12,000 who accounts for those scholarships to whom do they go how do they get selected nina abaana babiri kibirango aganti aina abaana babiri ewuwe baweredde bagezi naye tebagenda ku government atuukirirani nabo babere ku state house scholarship nganda wange omulala nja musoma waliwo omwana njamwogera namuwerera namusanga atunda mawulire mukono nga yakoma mu senior 3 nemujjawo nengenda nemuyamba omwana nasoma naddayo nasoma senior 4 najiyita bulungi nasoma HSC nafuna by then bali bakyali ku 24 points zonna nazijjayo bwe namusindika Makerere bamugamba nti tetukuwadde law ku government kuba tewayita bulungi P7 Nambooze otadde mu filimu nedda taata ngenda mukulaga wali bamugamba tetusobola kuwa law kubanga tewayita bulungi ki P7 wafuna second grade wadde wamalene waggulu bajja balaba banga balina okuddayo okusega bajjayo ne bamugamba nti P7 wafuna second grade era ne bamuweereza enakawa ne bamuwaamu course eya leisure he ended up being the second best student in all the public universities in Uganda balina be bamala ne babagatta na yeri kyandeetera okwewuunya ne ngamba abantu bano
is this a fair system? Munange gwe olaba kire momwana ayise ogenda wali nga wa MP ne bamala ne bamusindika kwa naza course buli wetugenze okubuliriza sente za state house eyo parliament emaliriza eze musakozi nga tutandise kwevuma nga bitandise bantu kusituka balabe lumu bali bagenda na goba honorable semuju mu parliament kya luberera nga yogedde ku somero lye Kanyarweru waliwo ebintu ebimu bye tujja okumanya twerese tugambe nti no mwami Museveni yasalawo okulyaza amanyi eggwanga lino ekyo tukimulekedde nze jjajjange yalina enkola nga bw'okaabira ennyama nga asobola okusalawo ne bafumba ebijanjaalo abalala bonna ne balya bijanjaalo ne bagulirayo kiro z'ennyama nnyanga zijjudde amasavu ne bakufumbira ne bagamba nti anti mukama munnaffe jo wakaabira ennyama yiyo yonna gikole ki giri effe katulie ntula ne ssebo nga gwe bakikoze kimunyi akaba amaziga mwami Museveni omululu gwe bolesa n'abantu abo abamulya mu ngalo gwe wunyisa singo gena mu section ye ya mafuta bwe twavumbula mafuta amawanga manji nyo agalina mafuta galiga nagwa dagatu waskala abana tusindika abana basome nafe bakomewo wano bakole mu bitongole ebyo Uganda ngensi je baniriza amawanga amalala gatwaniriza mu lulyo lwa amawanga agalina amaki amafuta kubanga omanyi bwe mubeera n'amafuta kibazo mulina enkungana z'abannanyini mafuta je mutulotesa kati amawanga amalala nago ega kuzula nti ne kibazo naye alina amafuta nti gakusembeza wano kuki kumwanjo n'olwekyo twafuna scholarship nyingi nnyo naye mwami Museveni bamukuba ebifaananyi ng'agenze okusisinkana abaana abo ng'obasanga bonna nga Baganda ng'era bafaananagana ng'aba China nga bonna bw'obatunula bw'oti ku nnyindo olabira ddala abaana abava wano ekyaggwe n'obuuza nti Uganda y'ekyaggwe woka tolina amuna nsonyi chechimu nezo state house scholarships mwami Museveni ezo scholarships za abaana aba Luganda abako n'emikwano techichi alina kubuza tugezezzaako nnyo mu parliament buli nafu netwagala tuchize ntino bwobo n'obuuza omaliro oli wa mukyala Museveni bwogende eri mu commission yakulira Oruchiko lwa Service Commission. Ye senga wabana kajubiri. Kwe gamba, otuka nechisera no gamba, kakati banomba lope wa. Ngabuli wamu wona bazingizaawo wabwe. N'olwekyo mukwano gwange sagala na kugamba. Kibirango. Mbuno nkumalira obudde. Ntino Kibirango genda kejindi. Wabule naku zino batandika okutukoppa. Omanyi waliwo omuntu nakukasukirayo byakukasukidde. Bobero mbaka wa parliament oboli ya okuzino universities ri private ngosanga yolinga kuwereza yo skala 10 nga gamba uwereza ya abana 10 basasule half ezimu zituukiriza endala tezituukiriza ebyo bye tusigalide fe ate njagala mbabulire abana baffe tulino bazaamu amaanyi nza abana bange mbagamba bwenti mwe bana mwe government yene jatuuke kisere veko mwe mujja kusberawo bwe bibe bya university lero nga biganye omwana agende ku the second best agende ku kidirira asome ekyo oba yali somye degree amaliriza asomye mu diploma oba oli mutabani wange gwe gamba nti yali agenze kusoma mateeka n'amaliriza nga akoze mu kosi yaki ya reja naye olwalero ne mugamba genda osome eyo munnange kuba kati ngenda kuwerera ate munno muki omulala bw'oli mala okusoma ngolaba amateeka nago ogagala nnyo gasoma oliezaayo ku ssomero oba oliawo n'ensi eribeekoze eki eteredde so kyenjagala abantu okubagamba temutunda bibanja kuweerera mwana ku university tekiri tenebu tekikola teweewola togenda mu kulya looni kubanga oyagala omwana asome ku university omwana agenda akole course etandikirwako eno embeera gye tulimu si ya lubeerera ebitali bya kulimba mwami Museveni olunaku lwajjo yatuuse kiseera nakkiriza yamaze nakkiriza nti alina emyaka 8 yamaze nakkiriza nti ali 80 ati 90
Ampuliriza rutimba. Yamaze nakiriza nti alina emyaka emeka? 8. Kati nga mwami Museveni bwe bwake dolu nakulumu nakiriza nti alina emyaka 8. Kitegeeza nti tujja kuba olunakulumu. Atenga kino kya mazima nga webuzibane bucha. Government yeneveko. Ebintu byonna bye bakola tebikyasobola bongera yokusinga wano kisukkiridde. Nolwekyo nze kyesaagala bantu baffe baggwemu essuubi. Njagala abantu basigale nga bakyalina essuubi. Oba abaana bagaanye ogenda ku university bafunire w'obasomesa basome diploma. Ekiseera kijja kutuuka ne ku university bagende. Ky'oba tokkiriza mwana wo kuviira yaawo. Nyiikira nga bw'osobola. Kubanga bino ebintu ebimu eno unfairness emu tejja kugwawo olumu kubanga gw'olina abaana ababo titugende tusamba akajji tuyingire mu state house tukutwaleyo kibirango abaana bafune sikaala tebajja gifuna wabula nkubuulidde nti abaka ba parliament universities ez'enjawulo zigenda zituwaayoko kuki ku sikaala mpola mpola genda bila ko gwe weekubako omuntu wakati bino ebintu bya Uganda byafuuka byakubaako gwe weekuba kuki kumuno asembayo Nurdin Mustafa anga kibazo Nurdin nzikirize bimumbire keyo aga kibazo government egamba nti tukapinge fees mu masomero aga government ne somero lyampadde ke kyo kulabirako angamba lina abasomesa 10 mu 10 government esasula kana mu 9 ku 10 mu 10 government esasula kana mu 9 ndi government eba waba support staff babiri beba bayambako basa ne secretary babiri beba wa kati abafumbi mwe mumanyi ataba sirikale ebi kati ya bibalekedde nanga nti mu miaka mukaga government yabawayo sente za kuzimba toyi pit latrine nti ne somero bwe mulituukamu lina buli kimu nti kakati eryo somero mwagala ddyo likole litya lireme kujjako bazadde sente ezo ezenkanwa kiso kisala wabiri omudde mumudakikange mututeme nze mwami bakirekebwa tagulangege tasobola kwetuuza ku meeza nambogolera nti mpa omutwe gw'ekyennyanja mba nagugyewa olusi n'abasomesa abo abamu betuma. Kati enaku zino kibazo buli woyita abasomesa masomero bazimba geti. Geti kasoke kuchilie changu. Simanyi tena sikoti tena siko. Ebimu namwe mukiriza abasomesa mubyetuma ne mufulo obulamu bw'abazadde obuzibu ennyo. Ekyamazima kitufu. Waliyo very important category of staff. Government beta chawa masomero. Echumbade sikimanyi nti government egaba ba support staff babi. Nerekawo nebaleko omusomesa nebamugamba gwe yiya ngabye gambye nti omwami natagula bintu waka nenajja ku meza neyekangabiriza nti bakazi banonga bayiya gwe lwaki toyiya. In fact government yenu fetu jikoze nekyejo. Nze waliwo omuntu eyajja na nyombe saate ne ngamba mutufu. Yangamba gwe nambozi. Gwakwata sente newewola. No mbaka wa parliament no gula ambulance no jiremerako no jisawe miaka 10 running ambulance services abantu bafolusi kye kiba wanakalembereza neberabira nokwerabira nti government mbi gwomusomesa lwaki ofira kusomero twagala ebintu bino namwe muvenga yo mubyogereko kubanga we muddawo ne mubabikiriza ate mwene mugamba mbu government egambye mbuli n'essomero lyaffe tekuwadde basomesa bamala gwe n'ogamba nti nno kyengenda okukola kulinyisa fees n'olwekyo yo omwana afunye makisi ezimuleeta mu ssomero lyo olw'okuba mwana mwavu ye n'atajja n'afiirwa omukisa ogwo nkwebaze because era ku nkomerero ya byonna ogenda kumaliriza ng'omwana gwe twagenderera okuteeka mu ssomero eryo government funds ate era tetumutuuseeko n'olwekyo kyenvudde gamba nti kino kiso kisalira wabiri era bannayuganda tulina okusalawo okumanya tugenda kukola ki tugenda kusalawo nti tukkirizeyo government ebivemu fetwe buli omwagwe munne mbulago olw'okuyimiriza tuli kumpi okutuuka nti minister
Katumba Wamalo manyi bwe yali minister bwe yali IGP yatandika kutambula mu bantu mumpesa yali a fundraising mumpesa ente tuzimbe.